Omugole waffe ow'olunaku tute mangu abamawulire basobole okuba nga bagafulumya ng'obudde bukyali. Ah, webale nnyo muganda wange. Nze bivuga sirina bingi, sikwebaza bannamawulire kuba every time Source Management webayita mugiddukiriranga. Mubadde ne Source Management from day one, era nze ndiwo okubeebaza bwebaza. Mwebale nnyo. Ebigambo ebisinga bya mugole yagenda okwogera, then tujja kugira okwo tubuuze ebibuuzo bannamawulire, era kwali ajja kubiddamu. Akazindaalo mbadde nsaba owaaye. Okay. Now. All right, bane mbaniriza mwenna. Thank you so much for coming out. Olunaku olwaleero kansubire muli bulungi mwenna, ladies and gentlemen. Njagala osookera ddala okwebaza media. Today is media and Spice Diana, Team Spice Diana, the gadgets. It's our day. Era nga njagala okutwala omukisa guno to thank you all okumbeererawo for the past 6 years in my career as Spice Diana. Thank you so much, guys. Mwebale nnyo. Thank you for making me and thank you for maintaining me. Omanyi bintu bibiri bya njawulo, omuntu asobola okumakinga naye ate okumaintaininga ne kiba kizibu. So thank you so much for maintaining me. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekisookera ddala, ensonga why we are here is because of 13th January year. Era nga omwaka 2023 njagala guba omwaka ogwaffe ogw'enjawulo. Yes, for the past 3 years ng'ovudde ku kya COVID, Spice Diana mbadde ne concerts back to back, era nga mmwe bantu ababadde basobola otambula nange nga munnangirako nga buli kimu kitambula bulungi nnyo. Era we mutali, we mwatandibadde, nsuubira sandibadde na concerts ze mbadde nkola. Era mwebale nnyo, mwebalire ddala. Last concert we had was 2020, era nga sijja kwogera bingi ebisinga, mwalaba how it went. Concert yasellinga out, emiryango ne tugiggalawo ku ssaawa 10 z'akawungeezi. I expected a turn up but not that much love from my fans, naye because twakolagana wamu ne media, it happened beyond our expectation. Era abantu bangi basubwa okuba nga tebasobola yingira mu concert olwa space ya Freedom City. Bangi baddayo waka ne tickets zaabwe, bangi banyigirizibwa, abantu ba bangi bayisibwa bubi olw'akanyigo aka Freedom City. Era y'ensonga lwaki nasazeewo mbanjulire venue yaffe etugenda okuba nga tukoleramu concert yaffe 2023, nga bafaani bange bwe bansaba omwaka ogwa 2020 Spice tufuneyo a bigger place for the gadgets. Tugenda kubeera ku Cricket Oval, era nga nsuubira nti buli faani wange ajja funa enough space okweyagala ya okwetaaya tunyumirwe. Nzize nkola concerts era nga njagala nnyo the best for my fans. Saagala just kujja kuyimba because ekyo mundabye nga nkikola mu shows ez'enjawulo. So njagala nnyo mbawe ekisinga because you deserve it. Njagala mbawe show etabangawo mu Uganda. Siri nnyo mulungi mu kwesoma, naye mumanyi ttiimu yange bwe twogera tutuukiriza. We are trend setters that you know. Twagenda ku Freedom tukolawo ebyenjawulo, era bangi bazze kati batambulira mu bigere byaffe because twagala ekisinga for you guys. Era Cricket Oval mu 2023 nga 13, mbabuulira, is not just going to be about Spice Diana singing. It's going to be a show to remember. It's going to be something worth your money zogenda osasula, from the stage, from the security, from the performance, the costumes, the dancers, the everything. As an artist, it has to be a full package. It's not about just the voice and the music, kuba tuzze tukola ebivulu nga mutulaba ne tuyimba. Jjo mbadde Kamuli ne nyimbira abantu emitwalo, luli ne ŋŋenda ewa ne ŋŋenda ewa. It's not about that. Concert ebanga mbaga, era njagala mujje and witness the best of Spice Diana on 13th January. I want the best for my fans. Bye mulaba bakola mu O2, mu stadium ez'enjawulo, tugenda bireeta Uganda. When it comes to stage, ekyo kyo simanyi, mwe munaayogera nga show emaze okuggwa. Ya, so njagala nnyo tukwatagane, tukolagane wamu as media and the art industry. Right now tuze tulaba nga musupportinga abayimbi baffe. Twakuba omulanga, twogedde ku Nigerian shows okukwatayo na biki. Musooke mwekubireko engalo buli wa media ali wano. Thank you so much for pushing Ugandan music. Ebivulu byonna ebizibeerayo, concerts z'abayimbi muziwagidde, which we all want. Nga Spice Diana, nziramu nnyo amaanyi nga ndaba concerts z'Abannayuganda, bafaani baffe baziwagira, kubanga ffenna kye twagala. We need that spirit. Yeah, nze ndowooza tukula nga industry ya music as we speak, because twalinga tutunulira nnyo obufo obutono, just like ng'omuntu bw'anaagenda Kabala n'akola concert. We're looking at stadiums right now. We're looking at 10,000 people plus right now, which wasn't the case then. Kitegeeza tulina growth, tugenda mu maaso, tukulaakulana kye twagala okulaba. I've seen concerts ezibaddewo previously, tewabaddewo flop name. Ya, kitegeeza tugenda mu maaso. So njagala okwongera okukkaatiriza ensonga yo supporting our own. Let's support Ugandan music, kubanga tetugenda funayo any music atali Ugandan music nga yewaffe. This is our culture. It starts from home nekiryoka kitambula ewalala. How can we be better mu kino? Twagala nnyo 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 ebiseera ebisinga okusoosowaza what is not ours, ate nga tuleka ekyaffe. Ebiseera ebisinga teri neighbor ayinza kwagalira mwana wo singa gwe bwoyinza mwagala, kuba gwe amanyi obulumi n'omwana wo kyategeeza mu bulamu bwo. So I want us to use that, tumanye nti nno ffe abayimbi ab'e Uganda, ffe bammwe. Naye munaatambula ensi ogimalayo, temugenda sangayo mulala owammwe apart from us. Let's find a way okulaba nga twekulaakulanya. If wajja ku front page in 2018, I feel like omanyi Spice Diana owa 2018 ku front page ne Spice Diana gw'otunuulira eyakuba Freedom City, owulira otya ng'oli part of my journey, nga gwa making nze n'ogamba nze, ah, mbadde nga nkuba stories za Spice. I let her fans know about her life, nenzanya music we nemwogerako. Nze sisuubira nti waliyo ekibi ekyongerako okuleka okugattako okutoolako. To my media guys, my friends, brothers and sisters, tuleme kunoonya cheap popularity, cheap likes and views. Let's focus on pushing our art industry. Ejja ba surprising nnyo, tejja genda wala nnyo, ate tugenda kulaakulanira wamu ffenna, tukifunemu, tugaggawale, because personally Mukama mpadde omukisa okumitingako some icons, okutambulako nendaba ensi bwetambula, ne neebuuza ku balala how their industry bwetambula mu nsi ez'enjawulo, ne bakugamba the only way they have made it, it's because they support their own. Ate era balina ebibi, naye bapushinga birungi, kubanga teri muntu ajja kujja Uganda nga mulimu entalo, mulimu okutta abantu, mulimu enguudo embi. Buli muntu ali outside Uganda nalaba nga Uganda erina climate ennungi, erina parties, erina abantu abali welcoming, ajagamba, "Njagala genda Uganda." Let's sell what is good about our country. Ne bw'oba ng'olina amaka ng'omanyi mubeera mu nnyumba ne mukyalawo, when you go out there oyagala painting kifaananyi kirungi about your family, because that's what you want the other people to see. Sisuubira tojja kwagala ogambe, "Bannaffe twasuze enjala ewaka, mukyala wange bannange ayomba, mukyala wange awunya akamwa." I don't feel like you want that kind of picture mu public about you and your family. Tukize mu music industry, tulekere awo tunuulira ebibi ebiri ku bayimbi baffe, tunoonye ebirungi, kuba omuntu ne waba mubi alina ekirungi ekimuliko. Let's push the positive vibes and the talents of our artists. Tugenda bazaamu nnyo amaanyi, nabo bongeremu effort y'amaanyi okulaba nga tupushinga industry. Buli ali wano, sisuubira nti waliwo omutembeeyi, ffenna tulya ku art industry. Lwaki kyoli ate oyagala okikube wansi? Next year onofuna woolya. If you've gained from Spice Diana being an artist, I feel like if you push her more, ng'obadde omulyako 100,000, next year osobola omufunamu akakadde. Not physically, but from your business. Mu ngeri yonna gye mukolamu. So I feel like we can do better. Let's stop pushing the negativity about our art industry. To pushing ebirungi ebiri ku art industry yaffe, it's going to make us better people. I don't know oba kyenjogera tekikola sense, but tulina obuzibu nti omuntu ajja ku YouTube n'ajja nga wa wiiki emu blogger n'ayagala alwane n'omuntu abaddewo emyaka, alwanye n'ekintu kyakizimbye. Kati nga ffe abali mu industry ababaddewo tica tica, let's try not to make that happen, because you know how hard it is to make someone to make something out of ekintu ekitaliiwo. So that's my idea gye ndowooza tusobola okukolera awamu okulaba nga tumovinga industry yaffe faafa, buli omu asobola okuba nga ate akifunamu. 2023 nga 13 Jan, it's a day for all of us, Spice Diana and the Gadgets. This is not my day alone. Njagala nnyo ntuuke nga it's not about a song. My concert is no longer about a hit song. Ndi artist ayagala celebrating a love gye nfunye mu bafanzi bange, nange gye nsobodde okuddiza. It's no longer about a hit song. It is the love you guys have shown me. It's the love gye njagala nange okubaddiza. It's not about akayimba baatutadde oba whatever it is. No, njagala nnyo tukole ekintu kino nga kya mukwano. Buli ali eyo awulira nti Spice omwagaliza the best in this industry, buli ali awo agamba nti Spice muwagidde kuva mu 2014 and oli omwana gwe nalabanga a teenager, kati avuddemu omukazi, I want to see her better, I'm proud of her journey. 13th January is the day to celebrate me, to celebrate you guys for the love that you've given me. Mu kintu kino sikoze nzekka. Of course, Manager Roger as the headmaster of this whole thing, musooke mumumpeera engalo ez'amaanyi. Before any concert in my life, I met Manager Roger, nangamba, "You're going to do a concert." Nemugamba, "Nze ntya concert, sina we ntandikira." Nangamba, "You can do it." Era twatandika concert ku Front Page. Nangamba, "Totya kutandika n'ekitono. Bw'ona olinda ekinene otandikewo ng'oli munene, oyinza obutatuukayo, naye buli bw'otandika ne baby steps, mpola mpola." Ne tuva ku Front Page n'abantu nga 2000, n'ogenda ku Freedom City n'okola abantu 60,000 plus, n'oddamu n'okikuba n'ofuna abantu 1.5 plus ku ebiri. Kitegeeza omuntu oba okulaakulana ye muntu aba akwagaliza ate akulaga ekituufu nti omuntu tava from one n'atuuka ku 100. There is one, there is two, there is three, up to 100. So Manager Roger, thank you so much for believing in me, pushing me to do this, however much sometimes nange ebintiisa, kubanga buli muntu atya okukola ebinene. Twagala ebinene naye tutya obikola because si byangu, but thank you so much. Njagala okwebaza Mukaya Events. Omwami Mukaya is our good friend. Tukoze naye emirundi egiwererako ddala mu shows ez'enjawulo. Personally, I love working with my friends. Kimpa peace kuba mba mmanyi tujja kutegeeragana. Kyova olaba nti nno twasazeewo tukole ne Mukaya Events, kubanga mukwano gwaffe, tuzze tukolagana naye mu mirimu egy'ebivulu, era kyova olaba nti akoze buli kimu okulaba nga concert eno ebatuukako. Mumupeera engalo ez'amaanyi, Mukaya Events guys. Era nsuubira nti ng'omuntu ayagala nnyo ebintu ebiri organized and professional, nalonze ttiimu esinga. Mukaya is a very organized person, wamu ne Source Management, that's Manager Roger ne Mike. Tugenda kuba nga tutambuza ekintu kino okulaba nga buli fan wange ali gyali ategeera ku concert. Naawe ali wano, nkusaba kyongereyo okitambuze. Let everyone know about this day, kuba saagala bannange tusubwe ekintu kino. Twatandise dda rehearsals, era gye tuvudde okujja wano eno okulaba nga buli kimu tweteekateeka. Tetwagala bintu byakupakuka. If you know Spice Diana, you know weba concert tutandikirawo okulanga buli kimu ne kitambula mu time yaakyo ne tukola ekintu ekirungi. So tewabaawo kutya mu kintu kyonna. Bw'oba olina ekibuuzo kye weemulugunyaamu, oli wa ddembe okimbuuza, 'cause nazze kubaddamu bibuuzo byonna okulaba nga tewali muntu yenna awa information etali ntuufu. Mwebale kumpuliriza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you. Cricket Oval omwaka ogujja. Ekisooka ddala nsaba Mukama atuwe obulamu, atuwe ssente, tube nga tuli balamu tutuukeyo. Manyi nga tonnakola ntegeka zonna, olina okusaba obulamu, kubanga ffenna tukimanyi tutambulira mu risk z'amaanyi. Baganda baffe bangi bafuna obubenje, bafuna obuzibu mu mirimu gyaffe, era katwala akakisa kano okubasaba mwenna musabire Alimpa ne ttiimu ye, wamu twongera osabira family ya omugenzi Lady Grace ne Viper Ranking, bafunye obuzibu mu mulimu gwaffe, kubanga tutambula kiro, tutambulira mu makubo amabi, tomanyi gy'olaga naye ng'olina okugenda, kuba bafaani baffe bali mu buli bitundu ebyenjawulo. So Mukama atuwa obulamu tutuukeyo. Tujja kugulawo emiryango ku ssaawa 2 ez'okumakya, kubanga eno show si ya bulijjo, egenda kubaamu ebintu ebyenjawulo bingi. It's going to be a family show. Tulina ebintu bingi ebigenda okusookawo. Totya kuleeta mwana wo, temugenda baamu kintu kyonna kisitaza. If you've been to my concerts, you know what I'm talking about. Totya kuleeta mwana, totya kuleeta taata, maama, jjajja, buli omu. So tugenda kuggulawo mangu nnyo, tujja bbaawo n'ebisanyusa bingi throughout the day paka akawungeezi. So tukeereko. Okuyingira 20,000, VIP 50,000, table za 2 million, yeah. Mugiwulidde show? Mugiwulidde? Tweyanziza. Mbeesiga bafaani bange. Era nkimanyi nti Mukama agenda tusobozesa okutuukayo, tufune akajja ate tukikube. Okulya ssente si kulya mwana. Team Spice Diana mbesiga, ekikwatako Spice, they can go hard for me. Ekyo kyo Mukama akimwebaliza. Tweyanziza.